Lunaku olulwa leero tugenda kuba nga twogerako ku ttimo kw'otadde n'omukulu Kazooba. Njagala nkubuuze, w'okizuula nti ex-wo oba abadde mukyala wo agenda kufumbirwa muganda wo, oyinza okukikkiriza era oyinza okukisapootinga n'ogamba owange kasita twayawukana agende bibye, ye naawe gwe kennyini osobola okukkiriza okuwasa omukazi abadde muganda wa mukulu wo oba munnange tosobola? Naawe omukyala osobola w'oba okitegedde nti ono muganda wa ex wange osobola okuba ng'osigala naye oba tosigala naye? Ekyo nno munnange kye tugenda okuba nga twogerako ku mukulu ttimo kw'otadde Kazooba kw'otadde ne mwana muwala Endagire, kubanga Endagire yali tachimanyi nti Kazooba muganda wa ttimo, ate era ne Kazooba tachimanyi nti Endagire yali mukyala waani wa ttimo. Kaakati nno munnange oyinza kuba ng'okola ki? Nenga welcome to Trending TV Series UG. Webale kulaba, webale subscribing. And if you haven't subscribed, mukwano, olinda ki subscribing? Teka kakati, anti buli we nteekayo video, gwo mukwabo abasooka okufuna notification. Era nga thanks for the support, banange team Uganda, Oman, Dubai, Bahrain, abana be Saudi. Mwebale kubanga mumpagira te mujango okwo imbabuuzize kibuuzo ne mbagamba nti w'obeera nga yeggwe n'okimanya nti ex wange oba omusajja gwe nnali nnina muganda wa musajja gwe ngenda okubanga afumbirwa omuleka oba munnange tomuleka, n'otakoma okwo ng'ate gwe munnange ex nga gwe agenda okubeera mu ntegeka zaaki za engagement ring, oba kkiriza n'oba w'emikisa gyo oba munnange ogamba nti toyina kubanga owasa mukazi oyo kubanga muganda wange. Naye nga tetunnaba kugenda eyo, kino kigenda eri abasajja oba abakazi, n'obeera n'omukazi n'omujolonga n'omuyisa bubi gwe n'olabanga mu butuufu yakoma n'olabanga kyonzi n'otamubalaamu magezi oba okiraba, bannange ensi eno nabagamba nti ya round. Kati engeri ttimo gye yayisaamu mwana muwala Ndagire, ani yali asuubira nti ate olunaku lusobola okukya n'addamu n'abeera ng'amutunula mu maaso oba n'akimanya nti agenda kuba ng'akola ki ng'afumbirwa mukyala we? Era ne kino kigenda eri abaana ab'obuwala, naawe gwe kennyini n'oyawukana ne patanaawo n'ofuna omusajja omulala n'otandika okuba ng'omukuba ex wo n'otandika okuba ng'omuvuma, like mumanyi engeri gye mweyisaamu especially nga mufunye ba new lovers nga olaba ttimo we yakola ku Ndagire biyakola ku Ndagire olw'okuba yali afunye akakyala akapya ka Sabrina. Essaawa eno kizuuse ng'ate Kazooba muganda wa ttimo. Essaawa eno oyinza kuwa magezi ki Kazooba? Era obeera nga yeggwe osigala n'oyo omusajja oba ogamba kanjawukane n'ono kubanga sigenda kubanga nkola ki nga nnwanya baaluganda? Kubanga ekituufu kyo kiri nti enkwatagana nga famire eyinza okukendeera especially ku mukulu ttimo. Ttimo ye kennyini ayinza okubeera n'akasajja ku mutima, nagamba muto wange n'ayagala muganda wange, like n'ateekawo excuses. Era entalo no ne zitandika n'okukola ki n'okubanga zibeerawo mu famire. Kakati gwe w'obanga yeggwe Kazooba ogamba nti Ndagire kamuleke, yali mukazi wa mukulu wange akwategage, era ne Ndagire agamba nti kandeko omusajja olw'okuba yali muganda olw'okuba muganda wa mukazi wange. Muganda wange njagala ompe endowooza yo mu comment section, kubanga ekituufu kiri nti ndabanga ekiwundu ekisambye eddagala. Ttimo essaawa eno tannaba kukimanya nti Ndagire ate munnange gw'agenda okuba ng'ategekera emikolo. So nno muganda wange w'obanga oyawukanye n'omuntu weeyisanga bulungi, you never know what might happen. Naye munnange mwawukana ne mwerangira ebisongovu ne mwevuma kino kisajja gw'obadde tomalaako obadde tokola biki, bannange ne mweswaza, naye tomanya ensi eno esobola okukola ki ekukusanza omuntu oyo? Kubanga essaawa y'olwaleero nze wembeera nga yenze Ndagire, ekirungi twali tetunnaba kugenda wala nnyo na ttimo
oba okiraba twali tetunnatuuka wala nze sisobola kubanga nkyawa musajja wange nti olw'okuba ex wange simanya baaluganda brabra nze sisobola kubanga mukyawa unless ng'omusajja yagambye nti munnange okusigaza obw'oluganda okusigaza obwa famire nina okubanga nseparatinga naawe mpozi nga yakiŋŋambye ne waba takiŋŋambye nze munnange sisobola kubanga njawukana naki namwagalwa wange kubanga aba talina kyankoze ekyokubiri yagenda okunjagala nga sikimanyi nti muganda wa ex wange kinono kituzzaayo ki kunnono ey'okubanga tumanyigana oba olina abakazi b'okkumi wabaayo olunaku lw'okumanyagana basitule baleete ne baganda bo bakola ki babeerewo basobole okubanga beemanya naye obadde okimanyi nti mubeera mu kibuga oba ne mubeera e Masaka oba ne mubeera awantu wonna naye ng'omala n'emyaka ena nga tolabye ku muganda wo tomanyi baana bazadde tomanyi mukazi we gwe yawasa n'otuuka ne mu kkuba eyo n'okwana mukazi we oba okiraba ne mwekwanireyo nga temwemanyi na kwemanya kakati nno bino ebintu tuba tufunamu ki ekyokuyiga kwe kubanga tumanyigana nga tubeera nga tumanyigana woba olina mukyala wo mutwaleko ewa munno naono ajje abeere nga abalabako tubeere nga twewala bino ebintu in case ne we baba baawukanye nga tugenda kubanga okwana ex we oba okiraba kubanga njagala nkubuulira amazima gali nti Timo tagenda kubanga akkiriza kazooba kubanga afumbi nga wasandagire olutalo lugenda kubanga lujjawo ng'abooluganda ate nga ye Timo ng'omuntu ye yaliko obuzibu ye yayisa obubi ndagire naye ate w'anaalaba nga bamutute omanyi omusajja ayagala nnyo w'oba oyawukanye naye obeere ku ziro kyekiringa naffe abakazi w'oba oyawukanye n'omusajja oba toyagala kubanga omwagaliza kalungi n'akamukakati Timo w'anaalaba nga ndagire aline kazooba ate muganda we maidi yaŋŋenda kukugamba olutalo lugenda kubanga lw'amaanyi kati w'obeera nga yegwe kazooba ogamba nti ndagire kammuleke like kantambuza obulamu bwange njafuna omukazi omulala okusigaza obwa sseruganda mu kika oba ogamba nze kirungi muganda wange teyamunyanjulira kati ejjukira bano abantu bakimanyi nti Timo alina mukazi wo alina Suzi batebamanyi ndagire so ne kazooba nga ye ng'omuntu talina buzibu kubanga ndagire abadde takimanyi omanyi bagamba kyeronda era taba mubbi yamusanga awo nga talina muntu n'amwerondera kubanga eyali amuyina yali tamulabamu makulu yali amulabanga ekyoziira kati omulala amaze okubanga amulonda what next kiki ekigenda okubanga kiddako kubanga wano endabawo firimu endabawo katemba naye ng'abasajja mulekerengaawo okubanga mutuyisa bubi bw'oba oyawukanye n'omuntu mwawukane mu mirembe kati nga w'olaba Angela kw'otadde n'ani ne munne Mulangira baayawukanye mu bulungi kitegeeza ki nti Mulangira ne wasanga Angela tasobola kubanga amuyisa bubi era abaagenda nakumubuuza nako amugamba oli otya oli bulungi naye ate ekitali kwani ekitali ku Timo kubanga Timo ye yeeyisiza ddala bubi n'otuuka n'owa akakazi essimu kakwogere n'ono azifu gwe toliiwo bannanga abantu bwemuba mu separate nze buli omu n'agenda bibye bannanga ate like temubeera nga balabe baitha w'abafirika twandibadde tukoppanye engeri y'abazungu omuzungu ye muntu ayawukana n'omuntu ne basigala nga ba friends ne basigala nga oli otya naye ekitali wano mu Africa oli aba ayagala kusanga munne kumuyisaamu bijambiya aba ayagala munne kumusanga amuyiseemu piki amuyiseemu emmotoka ng'oyinza okugamba nti oba baali tebabeerangako bonna so tuyigenga okukyawa mu ngeri eri professional tolaga buziina abwo ne bw'oba ofunye omuntu wo ofunye mukazi wo ofunye mukyala wo yes mu bulamu bugende mu maaso naye teweeyisa bubi you never know what might happen kubanga kati singa Timo yayawukana bulungi n'endagire ebyandigambye oyo yali bba wange n'ono yali mukyala wange naye twakita era obulamu bwagenda mu maaso naye ku Timo kye sisuubira nti agenda kubanga akikkiriza mwana muwala
Mwana muwala ni Sima Charity Saudi Ogambota, Happy Fiona Omchiga Ogambota, Evelyn Lovins Saudi, Desi Jenny Chimli Joseline na Banja Miriam Moses Mwesije, Mugamba Mtana Muli Rosie, Watuwa Nampija Aisha Sara, Mama Rahuma Jordan Salinge Jalia, Ndibo Ogeza Lydia, Becky Dubai, Kota Denna Nyondo Agnes, Sara, Mrs. Hadija, Ndibo Ogeza Lydia, Bagala nnyo bantu bange muhayire Winstone Ogambota omukama abankuumire era ng'abampeere birungi byereere.